The Buzz UG, The Buzz UG kwe tulimwe na mwena abaye kumide kumukutu, che muko la chamanyi mwe wali nyokubanga mchie kumide kumukutu. Na ye echiri wokati, Fred Kajubi Lumbuye aka Chemical Ali yako mie woku mkutu. Msaji yako mie woku mkutu, yaze na manyi agenja ulo, yaze nechipia. Na ye che unisa, msaji ono, ama ulege yaze nago, mauli resima lonji na dala kusaidia ya bantuba nationality platform. Mauli resima lonji kusaidia Nubian Lee, omuyimbi wa fe omukakamu, ne principal, ne Ssegirinya Muhammadi. Wade yako mieo na yatandikide kumaulire agatali malonji dala. Soko subscribe inge, onyingene ukadeka notification, olo tulioke tugende maso omanye bichi. Biyeta andise na vyo kumukutu kubwa msajja ye yako mieo kumukutu mwena mwena mbade mmulinzi nga mwebu za chechidako. Chechidako msajja ngata na komao kumukutu. Wabula, chadachi ya sobodu kubanga komao. Na hika tutandikile wano kunubian li omuyimbi wa fe. Fred Kajubi Lumbuye yatandikide na maulire agalabula Nubian Lee ne Alex Waiswa. Alex Waiswa ye mumiuka wa Joel Senyonyi. Nga wachumanyi iti Joel Senyonyi ye spokesperson. Wechibina echa nationality platform. Kakati omumiuka webade baka mulo onda Alex Waiswa. Na ye ebibia sibirunji kuba Fred Kajubi Lumbuye yabalabude yabagambye nti baino kubanga wegendereza. Security ya baino kubanga bajitaiteninga. Okuli omuyimbi Nubian Lee ne Alex Waiswa. Abantu ne bebuza Nubian Lee omusajja wafu mukaka mwakubaraga we. Basajja bamwagaza ki bamafya bamwagaza ki. Era abadde yakava mukomera omusajja wafu yali innocent ne bamusiba mukomera ne bamutekako ebi emisango sangwe jitategerekika kakati uyo Fred Kajubi Lumbuye yagambye nti alino kubanga yegendereza abasajja balina kiba planninga kinene nnyo nabo kiyinza obalya. Era kyagambye nti Nubian Lee ne Alex Waiswa balina okubanga beegendereza. Tetumanyi oba kituufu nga bwe kimanyi bulungi nti Fred Kajubi Lumbuye y'omu ku basajja bavaayo ne boogera ebintu ebyewuunyisa. Ebimu bibeera bituufu naye wadde oluusi ebimu tebituukirira nga ye bwaba byogedde ku mukutu gwe. Naye at least ebisinga 70% byayogerako tubiraba. Ira mwalaba kubasaje yabalabulanga bakatumba ono musiramu ono yakafa Sheikh Muzata ira yabalabulanga ira nolabira danti musajja ebimbi byayogera biba bitufu sofa iyo embera bwetu weri naye away from that ngawe ngamye nti era I know baka bwe yasindikide principal yagambye principal nao oyino kubanga wegendereza Kajubi Lumbuye yagambye nti bano ba mafia ba planninga okuplantinga emundu ne bomu wali ebusabala ku One Love Beach ngabo kimanyi nti sawa zino tuchali kubunkwengebwa bomu zibwatuka abantu nebebuza chechigenda maso era Kajubi Fred Lumbuye yagamye ti abasajja bagala kuplantinga emundu ne bomu wali eri ku One Love Beach ngabo kimanyi nti sawa zino abantu bayinza kubanga je bali naye nga sibanji ngabagezaako okulya kubulamu okurefreshinga kubirozo kakati abasajja baba planinze okuteka yo bomu ezo weziba zikubye nezita abantu era emisango jonna baba genda jiteka ku principal kuba yenyini chifo era nabana balala abali mu kibina kye nationality platform baba genda lugendera mu lesonga nti bomu zija kuba zibalukide mu chifo cho ngabo chimanya bulunyi nti One Love Beach ebusabala chifo cha Bobby Wine principal. Era yagambye nti omusajja Bobi Wine ino kubanga wegendereza. Era ngabo kimanyi nti esawa zino omuntu bwe baba mukute abasajja bail almost bail ekintu kya bail ku bantu abali ku misango gya mada defilement balabika bo bakijewo wadde tebana kiisa mu lwatu nti bail evuddeyo ku bantu abali ku misango gya mada naye amawulira gali ku ground galaganti abantu kudamu kufuna bail chinzo babelera kizibu nyo na dala abali ku misango ejana gomula so wakati abantu patu ino kwegendereza era basajja zine sawa bakuteka ko bakuframinga ne bakulya ne bakutekayo okuvayo muganda wange chinzo kubelera kizibu nyo era yisonga lwachi Fred Kajubi Lumbuye aka Chemical Ali avudeyo na labula principal na gamanti na ye aino kubanga yegendereza era away from that wetu patu yongedeyo na maulire gafe
era yavuddeyo na nawo bako bulabula okimanyi bulungi nti Ssegirinya Muhammad esawa zino ali mu dwaliro eluzira edwaliro lya prison era nembera yejali mu sinungi mwala bakwe mabega kwao yali ayina okulabikako mu kkooti era teyavaayo teyalabikako olw'ensonga nti obulamu ebintu byate bimutambulira bulungi ne famire ye baava ni bagamba nti twagala omuntu waffe wabula avuddeyo n'alabula personal doctor owa Ssegirinya agambye nti yona joli Dr. wa Ssegirinya gendo olye cover gendo olye cover naye abasajja kye ba planninga kyandi kutwaliramu bale kabasajja bagala muli aho ba mafia ara agambye nti Dr. wa Ssegirinya onawo oli genda wegendereze genda wekweke kubanga ekiriwo ndoza esawa zino pressure ya amanyi egenda mmaso abantu bebuza Ssegirinya aliwa mulwadde kyo bumuluma era kati ndoza kino personal doctor wa Ssegirinya esonga lwaki bamunonya tebagala aveyo ayogere eri public ababuse ku bulwadde Ssegirinya obumuluma ngabo kimanyi personal doctor ayina kubanga atwala obuvunanyizibwa aveyo abulire family ya Ssegirinya n'abantu abanayuganda nti omulwadde wange obulwadde bwebuti bwebumuluma ndoza esonga lwaki basajja bagala bamunonye bamuliyewo kuba amaole sawa zino agali ku ground galaga nti Ssegirinya embera jali mu sinungi wadde government yagala kuvayo kulaga abantu embera jali mu era bagamba nti waliwo ba doctor bebatuteyo mu kyama bagende basobola kubanga bamujanjaba ekiraga nti kituufu omusajja ndi batali mu mbera nungi wadde tebasobola na kuvayo kutunyonyola nti Ssegirinya alina obulwadde bwebuti ne bwebuti kati kyekyo ekitambula muganda wange tuva ku mukutu the buzz UG fe wetu kyali okusobola kubanga tuku updatinga bwe batu naba kusubscribinga era subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna buli kimu kyona ngabwe kigenda tukyaliwo kuba amaulire gakyali manji kino kikyali kigula luji nawe aina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga ngabwe zili kubanga obukimanyi ti fena buli omu alina opinion ye kusonga ngaba abazirabye na walina business genda mu comment section otutextinge tusobola kubanga tu marketinga business yo product yo abantu basobola kubanga bajimanya MC Morio UG wendi nawo muyimbi alina oluyimba oyagala tulu editing emu tulongere mukwe birungo obo oyagala tukuandikira kayimba kuba kunamba yange eyesimu 0708214875 eyo namba yange ulichimtu jakwa tuchikwasaganya wana ku the buzz UG iran.